bannange nze nkola gwa kusanyuka buli lwe ndaba abangoberera abampuliriza ate n'abandaba. Nze Ssemambo Christopher era nga bulijjo tutambuza ensonga yaffe y'olulimi Oluganda. Oba tutambula n'ekisoko ekigamba nti atasiba zikweya. Kigambo obutasiba zikweya ojja kwebuuza oba ziba ki? Omuntu okuba ng'oyambadde engoye nezikumalayo wenna n'otandika n'okutambula ng'oziwadula mu ttaka, ezo zibayite ezikweya. Naye bw'olaba omuntu bagamba tasiba zikweya omanya azisibidde eno waggulu mu ntumbu era bw'anakukwatako oba onoomuwulira. Obutasiba zikweya kitegeeza muntu butasaaga nga mukambwe omumalirivu era nga muzira, nga buli kyaba akoze kyonna kyanguwa okuggwa olw'obukugu n'amagezi n'amaanyi g'aba akitaddemu. Ebyo bayita atasiba zikweya. Bannange neyanziza neyanze genza kola gwa kweyanza mweraba.